ate bo abakulembeze b'ennansana balaze okutya olw'obutabanguko mu maka obususse nga kiva ku bakazi okulwa ku luzzi ekivaako abaami okulowooza nti baba mu bwenzi. Bino bibadde mu disitulikiti ey'e Wakiso. Abakulembeze b'ennansana West Tubbi balaze okutya olw'obutabanguko obukyase mu kitundu kino nga bagamba nti kiva ku bakyalo okugenda ku nzizi ne badda mu lugambo olwo abaami babe ne balowooza nti babeera mu bwenzi. Okusinziira ku muwandiisi w'ekyalo Abu Musa ategeezezza nga bwe balina oluzzi olumu mu kitundu ng'ate lwakidiba ekiviirako abakyalo okumala essaawa nnamba nga balinda amazzi. Kitubadde ekitundu kyaffe oluzzi ekitundu kyokka we tuyinza okugamba nti oluzzi lwe tusigazaawo okulaba nga tulwanyiranye. Oluzzi lwaffe twandyetaaze balutukolere nga lwa mulembe olw'ensonga abaana baffe bagwa mu mazzi n'ekirala tegatambula bulungi. Wabula abantu betwogeddeko nabo bategeezezza nga batayinza kutuma abaana baabwe ku nzizi nabwe ekityo baasalawo okwekimiranga amazzi kuba n'oluzzi lwe balina luli mu mbeera mbi. Nosanga bali nga balwanye, nosanga omwana omuto azze n'akadomola abangaase ukakana nga agudde mu luzzi. So ensonga ng'ezo ze zimu ku zitusabisa okulaba nga oluzzi lukwaki luzimbibwa mu nkola ey'omudumu. Embeera eno yeewaliriza abakulembeze okwekolamu omulimu ne balongoosa oluzzi luno n'ekigendererwa ekyokulaba nga luli mu mbeera nnungi okuyambako okulwanyisa endwadde zeekuusa ku bukyafu nga kansala w'ekitundu kino John Bosco Serunkuma ne Moses Mutebi bwe bannyonnyola. Embwa zijja ne zinywa amazzi, abaana basuulamu ebikebe n'abantu abakulu bennyini basuulamu ebintu, embuyaga bw'ejja ettaka emalira mu luzzi naye ng'amazzi malungi nnyo. Amazzi mu Luganda tugamba bwe bulamu. Mu bufunze watali mazzi malungi tewabeerawo obulamu bulungi. Nebaza buli muntu yenna asobodde okubeera nga awaayo omutima gwe n'amaanyi ge okulabirira oluzzi olwo kuba oluzzi olwo lugenda myaka 30. Singa tusobola okufuna abazira kisaba tuyambako ne tufuna oluzzi olw'emidumu oba oliawo ne kikendeeza risiki. Banira basabye abantu bekikwatako okuyambako abatuuze okufuna amazzi ag'omulembe okuva mu kitongole ekivunaanyizibwa okubunyisa amazzi mu ggwanga kiyambeko okutumbula ebyobulamu. Josephine Lunkuse ne Fatuma Nalubega bakusakidde eggulye lino ku lwabukedde. Weewaawo tuwumulamu katono naye tukomawo n'amalala agataliko mu ttuntu tovaawo.